abalabi baffe ku ATV ne KSTV twagala okutwala omukisa guno mu budde buno obulungi okubaaniriza nate mu programu yaffe ennungi eya Good News Moment. Era mu kaseera kano twagala okweyongera okugenda mu maaso ne we twakoma mpozi omwanjuzi wa program bampita Prince Ben era sitambudde nzekka nzize ne baweereza bannange okuva ku Good News Church beyanjule. Amanya Kisakye era mekanga bulijjo kuva ku Good News Church nga ndi muweereza. Weewaawo Kama bawo mukisa. Tudde eruuyi eno. Mukama yeebazibwa abalabi baffe abalungi abali ku ATV ne KSTV. Mukama bawo mukisa mwebale kuteekako Good News Moment. Amanya gange nze Koseya Busuulwa bampita no Busuulwa ebulenga abamu. Ndi muweereza ku Good News Church ebulenga pereza mbuweereza obw'okusumululwa. Era Mukama bawo mukisa olw'akaseera akagenda okuddako. Naye kantwala era omukisa guno okubaaniriza nti ng'ennaku z'omwezi 31 tosobola kusuwa kigenda kubeera bulenga. Njagala otegeeze muliraanwawo, tegeeza neighbor, tegeeza mikwano gyo gyonna nti nga 31 Desemba ffenna tuli bulenga ku Good News Church ew'omusumba Solomon ne Doreen Mwesige. Mukama abawo omukisa. Weewaawo twagala okubaaniriza nate mu mulundi omulala mu programu yaffe era tubeebaza mwenna ababadde batugoberera ababadde balaba programs zaffe zino zonna okuvira ddala gye twatandikira. Tukkiriza nti no muweeweddwa omukisa mukubya amasimu musindise message ku WhatsApp text messages ng'akabonero nti nno muweeweddwa omukisa. Era tukyeyongerayo ddala ne programu yaffe ku ATV ne KSTV. Mpozi mu kaseera kano twagala okweyongera okubajjukiza nti programu yaffe eno okusingira ddala yajja okubanga ekuyamba abantu bangi oyinza okubanga oli eyo nga wasibwa oba ng'olina embeera gy'oyitamu naye buno obujulizi bwe tukuleetera ne programu eno byonna bye tukuleetera bikuyamba ne weeyongera okubanga naawe omanya amazima n'osumululwa. Weewaawo ennaku eziyiseeko weeks zino tubadde tuyina muganda waffe Kisakye Lameka. Kisakye Lameka oyinza okwebuuza yaani? Kisakye Lameka ajja kuba atubuulira yaani era obujulizi bwe butandikirawa lwaki tumulese ku mpewo. Mu kaseera kano nga tetunagenda wa Kisakye Lameka mpozi twagala okweyongera okujjukiza nti Yesu yajja ku nsi tusobole okubanga tubeera baddembe era nga tuba n'obulamu obulungi. Bayibuli egamba mu bikolwa by'abatume 10:38 nti Katonda yamufukako amafuta ajje ng'akola bulungi era asumulula abo bonna abaali bajogebwa Sitaani. Ate era Bayibuli negamba mu Hebrews oba Abebulaniya 13:8 nti no Yesu Kristo y'omu leero gyo n'emirembe gyonna. Ekitegeeza bw'aba yasumulula ku luli nga yafukibwako amafuta ku luli n'akola ebinene naawe agenda kukolera olwaleero. Mu kaseera kano ngenda kudda ewa muganda waffe Kisakye Lameka otubuulire ssebo ensonga ekuleese wano. Tubuulire ova ozootya olokosa otya ki ekikuleese wano okusingira ddala? Ekisinza okundeetera ddala wano kwe kuyamba abantu ba Katonda abali mu kizikiza abali mu maanyi ag'ekizikiza. Amaanyi g'ekizikiza gyegali si byakatemba kubanga nze ekintu nga wenzize mbanyumiza wezza mbaweera obujulizi buno ekintu nakirimu era teri section yonna ya mulabe Sitaani gye simanyiiko biki bigikwatako. N'olw'ensonga eyo nzize mbayambe mbajje nga nze nange Mukama we yannyamba nansumulula nanzijja mu maanyi age. Singa kati wano siriiwo studio za KSTV ATV nandizitegedde ntya sandiziwulidde naziwulira. Naye eky'omukisa omulungi nti neebaza Katonda amaanyi Mukama gaatuwadde okutula mu studio wano nkakasiza ddala nti era n'obujulizi mbulina bwe ngenda obbawaako olwaleero obupya mu bulamu bwange nti KSTV yayingidde ne mu masabo. Obadde okimanya ekyo brother Ben? Wow. KSTV yayingidde mu masabo. Nabadde ndi awo oyo mwami amuyita Lukwata, jjajja Lukwata. Wasaliza ekikyusa eyo Bulemeezi nga bakuba essimu. Hello? Tize Lukwata nti Lukwata ki? Ti Lukwata w'ekikyusa. Tutyo obadde ogamba ki? Ti ssebo
amalala g'otandise okuleeta ku zi TV ng'otuswaza ng'otwanika bikomi nagambye bugambi nakikubidde bukubiza Amiina ne ngamba Amiina ennene mukulu Lukwata nti twayawukana mu bikolwa naye twasigala njagala obeere mukwano gwange sisobola kukwejjako aye nange saagala onejjeko kyamukisa mulungi nnyo nti nammwe mwafunye ku bubaka buno ku mawulire amalungi ng'era kyaki yange kyaki yaffe bwe Mukama we yagiwa erinnya nti good news ekitegeeza nti amawulire amawulire amalungi kale nno ensonga eyo yankutteko nnyo nengisanyukira nnyo era nnyo njikubira ddala Amiina okulaba nga abasamize nabo batandise okufuna beekubidde kyemmanya amasimu beekubidde amasimu ti omusajja weeruweero ti ali ku mutimbagano atukunkumula atwanika atwokya wabawo n'okwanika obwanisi kuba Katonda muliro kigambo muliro kaakati ekyo nayemba nga nkiweera Mukama obujulizi era nga nkikubira Amiina kubanga n'atali n'omusiraamu n'omuki mwina muli mikwano gyaffe era kyekituleeta okubawa ku mawulire amalungi ag'essanyu tubajje mu kizikiza tubateeke mu kitangaala nga naffe Mukama we yatulabikira nakituteekamu tegaali maanyi gange kusinziira amaanyi ge nalina bassebo ne bannya bakaseera kano nga tuzze wali twakoma ku kinnya kye nagwamu male nsangemu omusota kinnya ekyo nze nalina kyesimira nga mpulaningawo toilet kati toyi nagenda okulaba nga iraanye nnyo ekiggwa oba amasabo gange ayita amasabo ng'iraanye amasabo gange ne ngamba kankyuse ekinnya toilet ngisima awalala kati kino ekinnya neesigala nga nkiyiwamu kasasiro ebisasiro nga baana beereramu ebisasiro buli kasasiro gwe bayoola nga basuula omwo kyali kituuse mu fuuti nga 8 amaanyi g'omubi gye gampamattula ng'omukyala abuuse emmindi ku ddiba yali awo kumpi n'empagi wagibuuka amaanyi gambakira mu bantu mu lujjudde sitaani aswaza bassebo ne bannyabo sitaani kyovala nga wali abantu baba basumululwa oba yeeyambudde oba akunamye tamanya biki biri mu nsi kiki kiri ku nsi ye sitaani yajja kuswaza buswaza so si kusumula so si takwagaliza kuba ddungi kyava kuyita ebyerere bye bassebo ne bannyabo nagwa mu kinnya wempamatuka nengwa mu kinnya omwo we nasangira omusota amagezi we gaakoma nali sikyategeera kumbe mulimu ennume y'omusota ogw'enswera omunene ate omuwanvu gwanneerippako ne gunneezingira okuva ku bigere paka mu bulago kati muwala wange bamwita Joyce era mu maaso keyo mudda ndibaleetera ne ku baana bange ne mubalabako ku mutimbagano baana banyirivu banyirira Mukama abasalidde abakozeemu omulimu gw'amaanyi era nabo kati tebakyalimu ebyo tebakyazannya biri bya amasabo kati bazannya bya Yesu. Kaakano mba ndi mu kinnya omuwala yadduka mangu nnyo n'akonda ku maama namugamba wategedde jjajja ti ndengedde taata agwa mu kinnya bw'ayise wano akapaalo nti agudde bugwe bimutuuseeka bajjajja balina waliwo emiggo gye bamukuba kati ti ojo nno gye emiggo gya sitaani emiggo gya sitaani bikolwa tekwagaliza omusota gwanneezingira naye ekyomukisa omulungi tegwankolako obulabe bwonna tioba gwannuma ago ge maanyi sitaani gatiisizaamu bassebo ne bannyaba ebintu ebyenalini pitanga ebyeddembe ebyobulungi byatandika okuvaamu amaziga byatandika okuvaamu okubonaabona kwange nga ntandise olwo nsibiddwa enjegere bassebo ne bannyaba osobola okusibwa enjegere nga toziraba namaaso go naye nga weeziri waliwo enjegere z'omulabe naye nga azikutaddeko ng'otambula olya onywa weebaka naye nga oli ku njegere nga wasibwa dda sabo simbewo akati awo oyogedde mabegako n'ogamba ebintu bye wali otwalanga ebyessanyu na statement gy'oyogedde awo kyenali pitanga ekintu kyewa kinampa emirembe nafuna emirembe mu kyo kiseera kyatuuka nentandika okutambuliranga ku ntoli za sitaani ekitegeeza ne waba nga tewali mirembe nga tewakyali mirembe
ekitegeeza bangi tugenda mu bintu nga tulowooza bigenda tuwa emirembe kubanga ekintu ekikuteeka mu nkwawa zaakyo n'oba ng'otambulira ku limoti yaakyo nga kyekirina limoti yo ng'olinga roboti abamanyi roboti abalaba firimu baziraba obanga roboti yennyini waddembe sitaani okukola kyayagala kubanga alina olugero luga nti lubale w'omulamu tasamirirwa kitegeeza nti omala kufa n'abaka omulala nti bwe ndikutta ndikwata mulala kaakano bassebo ne bannyabo maama bakuŋŋaana ne mukyala wange oli sitaani gwe yasiima n'amuleeta okumujja mu bakadde be nga tisasudde yadde 10 tandise muzaalamu baana bakadde be ne babiddeyo ne banyiiga naye nga tebakyalina kyakkola ebyo ebimu ku sitaani byakola n'atandika okubeera eyo mu kinnya bagenda okulingiza bati ng'ekintu ekindiko nga tebalina ne batandikira kugamba nti oba bantaasa nga tebalina we batandikira wabula okukuba obukubi emiranga n'enduulu mukyala wange yakuba emiranga n'enduulu n'amanya nti naye maama engeri gyali omuvumbu mu byo yadduka mangu nnyo n'agenda mu bibbo n'ajjayo ebibbo n'ateekamu ebigali neyegayirira n'alaamiriza n'agenda ku byoto n'ateekako obubaani n'alaamiriza neyegayirira oluvannyuma ennyo omusota gwemulula mpola naye nga ze siina kyemmanyi nti oba kino kyekindiko ku mubiri gwange awo kyoba sitaani akwatagana nnyo dipaatimenti ye esinga obunene eri nnyo mu misota nga bwe nabadde ekyokulabirako nti eriyo sitaani gwe bayita magulu make timba yatambulira mu timba era kyovolanga famire ezimu ogera nti omwana azaalibwa omulenzi omu ne timba azaalibwa omuwala nakato ne timba yewaswa oba timba ye babirye sitaani akwatagana nnyo mu misota era bassewo ne bannyabo ne bannabbi abo kyovanga abakyala n'abasajja ba Katonda abava mu bannabbi eyo buli avaayo alojja misota kituufu batono nnyo ava mu bannabbi n'atagamba nti omusota guntambula mu lubuto guntambula mu bulago guntambula mu mugongo guntambula mu magulu guntambula mu mukono yaba aguwulira kuba entambula y'omusota yetu tebula bassawo ne bannyabo era we nazimbanga amasabo ago ng'emabega sitaani aŋŋamba nteekeyo ekituli ekinene naye nasooka ne nnoonyereza ekyo yasooka n'akinkweka ne mbuuza ekituli ekyo kiba kyaki n'aŋŋamba nti oteekangayo n'amagi ebintu ebyo yabindeeteranga mu kwolesebwa era basabo ne bannyabo twegenderezenga nnyo ebirooto nga twebase eriyo ebirooto eby'omulabe gwe ne kijjira mu bubaka n'ofukamira n'okyebaza naye nga mulabe yazze sitaani yeeyambululira mu bintu bingi ajjira mu kkala nnyingi nga mu mayinja wali we twamulaba alina amayinja ag'omuwendo agamasaamasa aga buli ngeri sitaani ajjira mu bintu mu bikemo bingi asobola okuwa ekirooto n'oloota ng'oli mu nsi gy'otategeera oyinza n'okuloota ng'oli wa Trump mutudde nolowooza Katonda akuleeta kirabika ndoza kiregeza kulinnya nnyonyi era bw'ogenda ngeno mu bannabbi baffe bano abaga ti eyo ennyonyi ogimaze naye nga akutadde kuba kyekintu ekidduka mu sipiidi ey'okutemya kw'eriiso nga kiri wala kubanga nalabiranga ku mayembe ejjembe wekalatuulira wano ne balituusa e Masaka nga likomyewo eri mpewo kyebaba baziyita empewo ti empewo zange naye newankubadde bikola ebintu ng'ebyo kuba sitaani akola n'ebyamagero siyinza agamba nti sitaani takola byamagero abikola kuba wakulinyira ku mutwe n'obuuka n'otuula mu muliro ne gutakwokya n'olya amanda akamwa ne kaba nga tekaba buse yadde okubaako akantu konna n'onywa ekidomola ky'omwenge kiramba ne kiggweera mu lubuto muno liita 2 naye agenda okwamuka nga tolina kyowulira ate nga totamidde soko simbe wakati awo mukulu kisaaki oyogedde ku nsonga sitaani akola ebyamagero njagala tukirambulule bulungi eri abalabi baffe ku KSTV ne ATV mukulu Busuulwa njawulo ki eri wakati w'ebyamagero oba kati buli muntu yenna akola ekyamagero tugambe nti oba Katonda yakikoze kuba abantu bangi wiiki eno waliwo abantu era nkireese olw'ensonga waliwo wiiki eno omu ku balabi baffe yakuba nga ye agamba ye buli walaba ekyamagero Katonda yaba akikoze kati omuntu oyo engeri gy'okyogeddeko nsaba tumuyambe njawulo ki wakati w'ebyamagero oba buli muntu
akola ekyamagero tumale gagendayo okyogerako ki ekintu ekyo kuba akyogeddeko kintu kikulu nnyo. Mukama waffe ekintu ekyo yakyogerako ate era abaana ba Katonda abasinga obungi bano we babulidde emirundi egisinga tikasaba laba ekyamagero omusajja wa Katonda akola ebyamagero oyo omusajja wa Katonda nnyo. Nagenda ndi mulwadde nempo nasema omwana wange yali aliwo ati naye nga ekisinga obukulu Yesu yagamba nti kituufu ebyamagero bikolebwa naye abikola mu linnya lyani kubanga Sitaani naye nga bwe tumutegedde akola ebyamagero ne Katonda naye akola ebyamagero naye kati wano wekituka katirako okulaba ebyamagero byakola abikolera mu linnya lyani byesigamye mu kigambo kya Katonda. Ekyamagero kyonna kasa kibanga kyesigamye ku kigambo kya Katonda ekyo kituufu tugende naye waliwo ebyamagero ebyapangapanga nga babipanga kuleeta bantu gye bali ate kubaleeta gye bali nga bongera kubabuza. So tetwesigama ku byamagero twesigame ku kigambo kya Katonda. Weewaawo Mukama waffe yeebazibwe. Era okwongera ku nsonga eyo bulijjo bw'olaba omuntu yenna ng'akoze ekyamagero nga tugeze bano be tuyita musajja wa Katonda baani omuntu yenna bw'akola ekyamagero ekibuuzo ky'osooka okwebuuza mwoyo ki oguli emabega we ogumukozesezza ekyamagero ekyo kubanga tulina omwoyo omutukuvu omu yekka naye ate tulina emyoyo emirala mingi. So Sitaani asobola okukola ekintu kyonna ky'ayagadde naye ate bw'akolera ekintu ekyo yaba n'ekiruubirirwa ekirala nga kisa kye wazaabireeta ng'abitubuulira. Ayinza okukolera ekyamagero n'ofuna omwana kumba omwana gw'ofunye ate agenda kuba ssenkulu ow'emisambu emirala gwe nolowooza nti n'ofunye essanyu ate n'omaliriza ng'obonyeebonye. Kyokkola abannabbi b'obulimba bangi bakola ebyamagero naye ebyamagero ebyo n'otandika ne bakola ekyamagero n'ofuna ssente n'otandika okuloota emisota n'otandika okuloota agantu nga gakkozesa. So weegendereze mwoyo ki ogukuli emabega oguli emabega w'oyo omuntu akola ebyamagero. Si buli kyamagero ekikolebwa nti kiba Katonda nga yakikoze. Twegendereze. Ekirala Brother Ben n'abawuliriza abalabe baffe abalungi abali ku STV ne ATV. Yesu yennyini bwe yali akola ebyamagero abasajja bali mu Bayibuli banneewuunyisa nnyo tebaasooka kufa ku byamagero Yesu byakoze naye baasooka kubuuza maanyi ki agakukoza bino. So kikulu nnyo nga tonnaba kufa ku kyamagero ekyo kyolabye mu kanisa bapangapanga obujulizi waliwo nga babipangira ddala bupanzi. Sooka weebuuze maanyi ki agali emabega w'ekyo. Tukomawo ewuwo omukulu Kisaaki. Obadde oyogera ng'ogenda mu maaso n'oyogera ku nsonga y'ebyamagero Sitaani ebimu byakola. Omwana w'omuntu wano ekisingidde ddala okuleeta obuzibu n'amaka okwonooneka okufa kuba Sitaani akimanyi bulungi nti wamenya amaka aba amenya ekkanisa kubanga ekkanisa etandikira wa? Etandikira mu maka. Awatali maka tewaba kkanisa nga kibanga awatali bantu tewaba gavumenti. Ebintu byagala bifaanaganira nti we tuba tetuliiwo ne gavumenti tesobola kubeerawo. Kati n'amaka we gaba tegaliiwo ne Sitaani takola ki ne kanisa tekola ki nayo tebaawo. Bassebo ne bannyabo twegendereze nnyo ebyamagero. Ebyamagero ebyo sebeza Sitaani yasindikanga mu nsolo enkambwe enzibu nga ddala tosobola kuyita mu game park ya bisolo ng'oli mwereere nga toliiko maanyi era lazima empologome kukwata oba ensolo yonna tosobola kudda. Enjovu kyekintu ekikonga ekintu mu mayiro namba kasempe wejja naye Sitaani obanga aliko amaanyi gali kizibu nnyo byebimu ku byamagero. Kakati naye nga ebyamagero ebyo Sitaani abikola naye ng'abikolera mu ki mu maanyi ki. Sitaani kadde bagamba nti bamuyita mpankuwe. Akuwa emmere nakwasa akambe n'ogiwaata nakwesa eppiki nagamba nti nsanga eyidde ate ng'enku tewali naye naga nti nsanga ekoze eki nsanga eyidde. Akati amaanyi ga Sitaani ago abaana ba Katonda baagadde nnyo ebyamagero ewa gundi yazze n'amaanyi kati Sitaani avumbula enkya n'eggulo yavumbudde nti kati tekiteetaagisa bino bye twajjangamu engatto nti mpereze Sitaani nga siri mu ngatto oluusi ne bakutuuma n'erinnya oyo musawo bigere kubanga otambuza bigere byere
kati sitaani tekimuganda musajja gwe tuyita omusajja aliko amaanyi ga sitaani tekimuganda kuba amasuuti ge nakussaamu ngatto yenyirira musonso temagana n'akwata bayibuli n'akoowola yesu naye nga yesu gw'ayita nga mulala nnyo naye ng'amuyitira mu linnya lyani era bayibuli weegambye nti bangi abalikola ki abalijja ne bagamba twakola ebyamagero mu linnya lyange kati beebaliwo kati byebiriwo kiki tutalaba abooluganda kiki tutalaba kubanga nkimanyi bulungi nti naawe ejjajja lukwata nkimanyi bulungi kati muli ku tv mu ntimbagano essaawa muzimanyi mundaba naye kiki mutalaba mujjukire nze nali mutende nga ntende ga senkulu naye eyo gye muli teri magoba ekibi kyo empeera y'ekibi kufa nze mukama yantaasa nanaaza n'agamba nti kisaakye tojja kufa kuba yambuuzizza omwami oyo nti omanye ekyakufunisa akisidenti nange ne mubuuza omanye ekyanfissa omu lwaki saafa kitegeeza nti waaliwo amaanyi ga katonda mukama gye yali antemera ekkubo okulaga bayibuli ega nti ekyuma kiwagalwa cyuma cyuma tekisobola kuwagala mulawo akambe tekasobola kuwagala ku mulawo noga nti kanakwata obwoki okujjako ng'okutta akambe n'akambe ne byewagala ate nawe agambye nti ekitalabika kikwasa ekitalabika birwanagane katonda talabika naye waali sitaani tosobola mulaba n'amaaso go naye nga waali nga mu Efeso wali watugamba nti tetumeggana na musaayi Befeso Balumi Befeso mukaaga tetumeggana na musaayi naye abaaki ab'amasaza naye ab'amasaza obamanyi wali obalabyeko naye nga weebali nze kamwa koogera abawo obujulizi buno nabalabangako n'amaaso gange oluusi oba oli eyo n'olaba omusambwa omukyala najjanga mulungi nnyo neyeemulula ati ogenda okukyusa oti amaaso nga tomulaba n'ogenda ku lusozi n'osanga abasajja nga batudde beesa naye nga abeesa tobalaba naye nga empikizo baalika bye ngaalika ekoze etya kwata mu ttuntu emyeso gyegiri eyo mu nsozi n'osanga omweso nga gwo guli awo kati yesu engeri gyakozesanga ennyo ensozi ne sitaani akoze nnyo obukodyo obwo bw'okukopperera kyovulanga yekutte ensozi nga ziwalusi naye nga si yazitonda ye katonda yatonda ensozi ze n'ekigendererwa kye kirala ensozi bwe ku bubonero bwe tulabirako ti n'embeera zaffe ez'obulamu zibaamu obusozi n'ebikko n'emiswete bassebo ne bannyabo oluvannyuma ennyo ekinnya mwe nali omusota gwemulula simanyi yange ngeri ki kuba ne bamaama bennyini tebaagulaba bazabuzza amaaso oluvannyuma okujja okulingizaayo nga gunneeyambuddemu olw'engeri gye yalaamirizaamu eri oluvannyuma bampita nga ŋŋenda nga nzijjamu akategeera mpola teebereza ebintu ebyantwalira obudde ne bimmalira emisomo gyange ne sisoma embeera zange ne zifa nemba nga myaka mingi nga ndi eyo ndya mmere enjokye ntambuza bigere amaggwa agafumita omusana gwokya kwegamba waliwo amazzi we ganzigwangako mu malungu eyo ne ganzigwako agala ag'ennyanja ne ŋŋenda nga ku bidiba ente mwe zinywa eyo ng'enkalamate ndi bubi oba engeri oluusi gye nalwanga ne ku mubisi gw'enjuki ogwo guleeta ennyonta n'ennyama eyo enjokye ne ŋŋenda ne mpujja omanye okuwujja obuwuliza ku kidaamu ku kidiba bw'oti gulini n'avaako n'osena n'engalo zo n'otandika okunywa paka sitaani ennaku ze yakuwa z'olina okuviirayo tolina wogenda kweggama nkuba tolina wogenda kweggama musana ne gukuggwerako naye ng'oli eyo olinga ekisolosolo ebintu ebyalinga eby'emirembe nabitaalikiriza nga asaaga bassebo ne bannyabo ebintu bya setaani bino bitaalikiriza nga asaaga naye ogenda okufundikira bano abasaddaako abaana atandikira ku nkoko kituufu n'agenda ng'alinnya nadda ku mbuzi nadda ku nte nadda ku ki kaakati bw'ojja ewange ne ndyoka nkusalira embuzi ey'amagulu abiri kati gwe ey'amagulu abiri gw'ogyebuuza ey'amagulu abiri mbuzi ki eyo naye ng'ategeeza muntu ery'embuzi ey'amagulu oli nayoka akugamba nti kakati ensonga zo zonna ozitereeza nti zonna nti n'ab'ekika kyo nti ojja kuleeta ojja tufunirayo epipa y'amaziga
epipa y'amaziga Sitaani ajoga kati yayitira mu opposite kakati gwe naawe ng'osayininga tosayininga nti okwate peni osayininge olwo eri mu ndagaano akozesa endagaano endagaano ze zakukozesa ze ziruwa wakusayira epipa y'amaziga olwo nga mutandika emikolo ng'akufumbya ebijjulo ndagaano nga okufumba ebijjulo waayo amanya ga famire yo gonna okuva kwasooka paka kwasembayo amanya gonna olusolesa ne ku bifaananyi byabwe abo babba n'ebifaananyi babitwala ne babiwongeramu gwe oli eno embeera yekkuba ogera okuya ati akabenje kagudde egindi wafudde 6 wafudde 8 obubenje obwo ebyesingidde ddala okuleeta obubenje bawoza simanyi ndimba bikoze bitya naye ne Sitaani bayibayiga ati atambula awuluguma ng'empologoma inoonya kyekola kituufu nti atambula awuluguma buli kanyomero konna ateegerawo simba wakati awo wennyini awo wetuli emabegako ogambye oyogedde ku ndagaano era n'ogamba nti endagaano omanye abantu abamu bw'oyogera ku ndagaano balowooza nti Sitaani agenda kuleeta olupapula mutuule mwenna musayininge agreement kati okyogeddeko n'empulira nga mbutuufu kirungi nnyo tukirambulule endagaano zino okuzikola ozogeddeko mukulu busuulu oyogera ki ku ndagaano tugobye emizimu abantu nga bakola endagaano tuyambye tutya abantu ku kintu ky'endagaano kino ekintu ky'endagaano ate ngera owooluganda kisa kye bwagambye nti endagaano ate abamu bazikolerana mu birooto brother Ben abamu bazikolerana mu birooto n'aloota ekirooto nga kirina bye kimugamba okukola nti oba lya emmere eno oba nywa amazzi gano n'anywa oba n'alya n'akola endagaano naye Sitaani nga bwe twasoma mu kyandiikibwa ekiri mu ngero 26:2 ti ng'enkazalujja bw'etawaba mu kubuuka kwayo ti n'ekikolimo eky'obwereere tekijja Sitaani alina ensonga lwaki mu bantu bonna asobola okubayitako n'anoonya ggwe wabaawo endagaano eyakolebwa mu mateeka era Sitaani bw'aba ajja gy'oli ajjira mu mateeka n'ayita kwoli n'oli n'anoonyaayo ggwe wabaawo endagaano eyakolebwa either nga gwe wagikola oba abafamireyo omuntu omu mu famireyo nga yeyagikola nga kisa kye bwatugambye nga yatwala amannya gammwe ebifaananyi byammwe abalala batwala engoye zammwe ez'omunda n'ebirala bingi oba enviiri oba enjala balina enkwaso nnyingi ze bakozesa nga natwala mu ssabo n'abaako endagaano z'akolerako kati ezo endagaano ze zigenda okukusiba obeere nga buli kyokola kyonna tewali kigenda mu maaso lwa ndagaano ezo era bw'oba ozze ku kyaki ng'ozze okuyambibwa okusumululwa ffe kye tusooka okukola tusooka kukuyamba kulaga ndagaano ezo zikutulwa zitya n'ozikutula then awo n'osumululwa kati bw'oba tokutudde endagaano ezo Sitaani osobola omugobesa awo eyo n'akulaga n'omuzimu ne gukulaga nti gugenze naye olw'okuba endagaano ziri tezikutuddwa mu buli ngeri guba guyina kukola ki kukomawo kuba waliwo ekiyina okukutulwa ekyakolebwa ekitannaba kumenyebwa kuvaawo so endagaano kyekimu ku bisibidde ddala abantu ezimu bazikola tebamanyi nga ogikola olowooza bya bulungi mu kaseera ako ogenze mu ssabo oyagala kusiba mwami akyawa abakazi abalala yagale ggwe omusamize n'abaako endagaano zakukozesa awo kati twala kano okafumbo kateeke mu mmere katwale kano kateeke mu piro gye yeezizika ezo zonna ndagaano kati ekiseera kituuka nga kuba ye Sitaani nga bakugambye nti ye mpankuwe ekiseera kituuka nga ye yakuwa abasajja abakyala bonna n'abaleka then n'asigaza ggwe naye ekiseera kituuka nga Sitaani naye ayagala okukola ki okufuna ekikye kuba naye aba alina okufuna ye awaatafunira takolerawo n'olwekyo endagaano ezo tubeera tukutula n'olyoka osumululwa weewaawo ekitegeeza twegendereze ebintu ebituteeka mu ndagaano ezo ebintu bye tukola oyinza okukola okusalawo nga kulinga okutono oli n'agamba leeta embuzi ne weetambulya gwe kennyini n'ogenda n'oginoonya n'ogikulula n'ogitwala n'ogiwalula n'ogimuwa n'agamba kati weeyambule ne weeyambula kati kola kino so kyova olaba amaanyi agasumulula go weegali ne bw'oba nga wakola endagaano eza buli kika tukwaniriza ku Good News Church jangu tukuyambe amaanyi agasumulula weegali mu linnya lya Yesu mukulu Kisaaki obadde ku accident awo tukomyewo
Bassebo ne bannyabo nga tukonyeeko katono ku kyendagaano. Endagaano eyo tekoma ku ggwe wekka. Ffe endagaano ezibadde zimbonyaabonya okulaba nti Sitaani yandekera n'enkovu zino n'obulema. Yali tasobola kunviirako awo. Naye nga ne gwazannyisa Yeremiya agamba nti yali yammanya dda nga sinnabumbibwa mu lubuto lwani lwa mmange. Kituufu. Ebyo byonna yadde byaliwo emyaka ne gyetooloola Sitaani n'andiira obudde naye ye nga Mukama yakola ki? Nga yakumanya. N'entendeka bannange nzuuyo Wanakayima, nzuuyo Bujagali, nzuuyo Walumbe Ttanda, nzuuyo Bigobe abagenyi mu Bachwezi, nzuuyo wa naye nga ye yakola ki? Nga Katonda yagamba nti newonoobikola byonna kisaaki nze nakumanya dda oli wange era olibeera wange. Kale nno Muganda alina wagambye nti okalya dda kadda dda envunyo ogiriira mu katiko neogisanga wa neogisanga emagombe. Kale toyinza kubeera muzamize notamanya ku ngero zimu kiba kikulimbi. Kale nno kati tolaba endagaano nga zino abantu abaagala ebyamagero ebyo abaleeta emiti okuva mu bannabbi abamu. Oleeta omuti ogwo brother Ben njogera ku miti egyo emiti gigenda kubafuukira emiti nga muvuddewo nga n'abaagibawa bavaawo dda nga muvuddewo naye abaana bagira kutambulira mu baana n'abazzukulu n'abaana b'abaana bammwe ne bannakasatu ne bannakana. Omuti ogwo gwe waleeta ogusimbe mu lujjalo kubanga ogujje wa Nabbi Gumbi ogusimbye gugenda kukula gy'emiti gy'owulira nti wogutema nga gukaaba omusaayi nti baagutemye kiro ogenda okera ku makya nga gwesimbye gwazzeewo. Omuti gubafuukire omuti gifuuke ekirala mu maka gammwe. Ezo ze zimu ku ndagaano ze muleese mu maka gammwe. Nze kamwa koogera nakuwanga akati kati katono nnyo ne gagenda okasimbe mu mulyango. Naye wange banziba bamenya amaduuka ekyana eggulu naye nga okatwala kanguwa okatwalira na mukaleega wano nga kawewuka naye ng'okukazze wange nga kakufuukidde ekirala nga wateekwa okubaawo endagaano ey'okubiri ate gye tukola ze nawe sooka osimbe wakati awo. Omulabi waffe ku ATV ne KSTV mu kaseera kano okimanyi bulungi tukyeyongerayo ne programu yaffe ne story yaffe eno nga tukulaga ebibaawo bw'oba ogenze mbasamize era tukuyamba tutya okuba ng'osumululwa okuva mu maanyi ago ge bakuyingizaamu. Ono ayogera nammwe yabagambye nti no yali senkulu ekitegeeza yali atendeka abasamize. So mu kaseera kano ndabye abantu abamu badde mugezaako okuba ku namba eno eya messages enamba ezo eziri wansi naye tugendagendako mu masimu enamba yaffe ey'essimu ey'okkubako yeye namba gy'olaba waggulu. Enamba zino eza wansi sindikako WhatsApp endala osindikeko so osindikako ne messages endala. So mu kaseera kano waliwo messages ezimu ezibadde zizze twagala tuzisomemuko nga bwe weteekateeka okuba. Ono agambye yenze Aisha nsabiraako eddoboozi lyange lyabula okumala ebbanga lya myezi 6. Aisha tugenda kubanga tukusabira eddoboozi lyo Mukama alitereeze mu linnya erya Yesu. Ono agambye praise God pastor, please pray for me to get capital between December and January. Era n'agamba also pray for my spiritual freedom. Era tugenda kusabira tatubulidde manyage. Then hello ATV KSTV hello weewaawo. Omulala agambye nga betulinda omukubi waffe omulala agambye hello Omali Ronald from Colorado SS. I'm requesting you to pray for my family because we are no longer united like we used to do. Tugenda kusabira mukulu Ronald. Hello tukuwulira nyabo. Hello ATV KSTV tukuwulira. Ye nyabo tuwulira bambi. Nzirira kabimbi linanga matuga dramasika sebo nange badde nsaba nzise musalayo. Weewaawo ka ogambye amanya gwani? Nabukenya Maria. Oyagala tusabire ki? Amatuga gange gasumulukuke. Amatuga kuluma tegawulira kizibu ki?
amatu gaba kutukumukubamu amasira. Kale tugenda kusaba Nabukenya. Kale bambi. Weewaawo Nabukenya tugenda musabira. Ono agambye hi, yes I'm watching live. Ono mulala agamba hello KSTV. I'm watching from Chadondo. Please play for me File Rutaya Christmas song. Weewaawo. Aha. Owessimu nga bwatugirira tugenda tusome n'amasimu amalala. Hello? Hello. Jebaleko sebo. Kale bambi nawe jebaleko. Kale sebo. Ndi wane mutondo bapita Kaitesi. Sebo. Weewaawo. Tuwulira. Nsaba kusabirako muwala wange alumwa omutwe ate n'okufika ku bugiri kyokka aweze emyaka 11 naye omutwe gufuuse gwa lubeerera. Weewaawo tugenda kusaba. Amen sebo. Weewaawo mu linnya erya Yesu. Weebale kuba omulala omukubi waffe halo KSTV ne ATV. Weewaawo ono agambye ku WhatsApp line yaffe agambye Merry Christmas, I'm watching live on KSTV. Weebale nnyo ali bugoloobi. Hello, Kenneth. Hello. Hello. Hello, mukama yebaze. Amina mama. Weewaawo. Mbabazi Anet. Mbabazi Aneti. Ndere ndo ndejje. Ye mama. Nsaba kunsabirako ndi mulwadde wa mutima. Omutima gukuluma. Weewaawo kale katusabe mu kutukiriza mukama. Nsaba kunsabirako ndi mulwadde wa mutima. Weewaawo tugenda kusaba mukama agenda kikola. Yes, sebo. Weewaawo. Hello. Hello. Ndera ndaba buli lunaku mbeerako. Weewaawo kirungi nnyo weebale kubanga ogoberera ng'era olaba ng'obeerako. Amina. Omulala, hello. Hello. Ono agambye, I'm texting from Kawempe. Please pray for my financial breakthrough in my life. I have been in the circle of poverty for long, but I believe it's time for it to end in Jesus' name. Tugenda kusaba erinnya tatubuulidde. Hello, hello, hello. Weewaawo. Ono agambye bw'ati, Pastor, I need your prayers. I need God's mercy upon my life and my job. Pastor, I know God has already worked in everything. Let his will be done. Weewaawo. Ono alina okukkiriza agamba yeetaaga tumusabire naye atakkiriza nti mukama amaze okukikola. Weewaawo. Mu linnya erya Yesu. Mu kaseera kano era tugenda. Hello. Hello? Tukuwulira nnyabo. Sakunsabira nfuka ku Weewaawo amannya oyinza okugaleka maybe. Tugenda kusabira. Weewaawo tugenda musabira. Mu linnya erya Yesu. Tubebaza mwenna ku lw'amasimu ago ne message endala zikyajja. Naye mu kaseera kano twagala okubeebaza mwenna. Abakubya amasimu n'abatulaba abatulabira ku ATV ne KSTV era mu kaseera kano ngenda kusaba mukulu kisaache tugenda kubanga tuggalawo tubumba abantu ebigambo ebisembayo byosobaga bumba bassebo ne bannyabo mwebale nnyo okubeera ku mutimbagano gwa KSTV ne ATV yaffe era ATV yammwe si yaffe fekka. Bassebo ne bannyabo muleka kukoma ku simu busimu yokka ng'oli eyo. Ne bw'oba oli weewala nga tosobodde kujja buli lunaku okuva Monday paka Friday, jangu wakiri olunaku olwokuna noffe tujja kubaayo, mujja tulaba live mu buweereza bwaffe kati nga tuwe tugenda mu Christmas kantanta okutandika n'olunaku olwokusatu, olwokuna, olwokutaano gye tuli ne Christmas. Naye kisingira ddala obukulu ne ku lusooka omwaka temwerabira. Nze Mukama yali yammanya dda nti ekkanisa ya Good News Church e Bulenga tengulirira bugulirizi, tekola ki, era singa nagirabamu obulombolombo bwonna oba obukwakulizo bwonna nga bwe tuze tumenya oba endagaano zonna sandigirinnyeemu olw'ensonga nti obukwakulizo obusinga obungi omulabe Setaani mbumanyi nnyo ate yeerimbikidde nnyo mu makanisa gaffe ag'abalokole. Oyo ndamugeta g'abalokole naye nga bingi nnyo
byenkyasoosootola gye muli n'ennyiriri ze neeyambisa okulaba nga nkyuka naye nga musumba Solomon Pastor Solomon Mwesige ne mukyala we Doreen Mwesige mbabaza nnyo musekwebaza okuba nti banyimbula Katonda yabakozesa okunyimbula ku njegere z'omulabe Sitaani. Nali bubi nga nakanyiro sikalina nga ntambulira ku ntoli za mulabe ntambuza bigere nga zena sifaananika omuntu eyali atuuse n'okutandika okusiiba enjala Sitaani mubi nnyo akukuba emiggo ogonde owanike odde gyali ovunname naye nabalamu ne ŋŋamba kibanga omuntu w'onootoloka ewa Koni n'ogamba nti ntolose wa Ssaabayeekera Koni neegase ku gavumenti ate eddakiika emu n'osala eddiiro ti atoddeyo ng'osuubira Koni oyo akukolera ki takuleega kalaba yagamba we ndikutta ndikwata mulala. Ezo endagaano ze tukola zonna zijja tambulira mu baana baffe n'abazzukulu b'abazzukulu gye bataali nga tuzikola tebaaliyo. Nange yennyini ebizze bimbonyaabonya ebadde bijja bimbonyaabonya bindekere n'obulema buno obw'omukono guno era nja kubanyumiza gye ziri sitole zijja mu maaso eby'omukono accident zajja zitya nakyuka ntya awo ensubya bwe mulingidde ddala awo yakyuka atya omusajja okulaba nga yeekwata ku Mukama nga yeekwata ku kkanisa naye Katonda omuwonya wali kanisa ya Good News Church era nze nali simanyi nti ndituuka ne ku mutimba nze nga mpala na Katonda ng'omulokole tomalaga nga tukitana kwasama kuleekaana olokole bali baleekaana ku lusaidi nga mpitawo na kapaalo ntunula n'eri nga siina kyenneegomba na ku bulokole nga manyi bulungi ti abo olw'ensonga nti bangi nnyo abakyayisizza obulokole nga babwerimbiseemu. Oli nakowola Yesu naga ita Yesu emirundi 5 ita Yesu emirundi 6 naye nga Yesu gwe muyita ye ku mutima gwe ne ku mwoyo gwe nga mulala nnyo nga si Yesu Mukama waffe oli yennyini eyakomererwa ku musaalaba n'atangirira ebibi byaffe n'atunaaza kati nze natukuzibwa era erinnya lyange lyatiikingibwa dda mu kitabo ky'obulamu mu maanyi g'okufa navaayo. Bassebo ne bannyabo mujje ku Good News Church ebulenga ewa Pastor Solomon Mwesige si wala nnyo bangi nze mu ssabo lyange wajjanga omuntu n'agamba nti nze nvudde Sembabule n'ateeka mu transport we n'alinnya n'ajja alusi n'abula n'amala ennaku 2 mu kkubo abuuze wajjajja Kaliisa mbuuza wajjajja Kaliisa omulala yamulagirira jjukira ebiseera ebyo olusi nga tewali n'amasimu amasimu tegannayala nnyo naye baafubanga okulaba nga bajja batuuke avudde Sembabule avudde Mbalala avudde wa naye ate wano mpulidde amasimu geetoolodde kibuga Kampala nvudde ndi w'Entebe nze ndi w'Egindi wano waneebulenga wakulema okujja okunoonya Yesu okunoonya obuwonero tebagenda kusaba yadde 10 musumba natuuka mu maaso ge tayansaba yadde olwata teyasaba nti leeta akatambaala teyasaba nti obagenda okole kino tebagenda olonda obuyinja mu siteseni musajja wa Katonda ye Mukama abanga yamulonda ddala yamulonda Mukama ajja mukozesa Mukama ajja gaziya ekkanisa eno Mukama agiwa omukisa ne TV yaffe ejja kufuluma n'eggwanga lyonna oba buno obujulizi obutandise kulanga nze ate ndi musajja muweereza wa Katonda nga ndi musajja kati ndi mukwaya mpeereza oluusi muyinza okuba nga mundaba ku mitimbagano gya kivuwa bwe mwetegereza nnyo mu kwaya y'amaloboozi awo mbeerawo. Kale nno nsaba nnyo Mukama abampeera omukisa 31 Desemba tuli ffenna naffe mujja kuba nawe mwennyini mujja kuba mundaba n'obujulizi nja kubaddiramu ku obutonotono wali Mukama abampeera nnyo omukisa ate Mukama abawonye. Weewaawo mu kaseera kano abalabi baffe abakuba ku namba zaffe eza wansi bambi ze namba bw'oba oyagala kuba mugundi olina kuba ya waggulu naye mu kaseera kano eza wansi ne bw'okuba tuba teswazikwata okujjako bwe tuva mu studio tuba tugenda kukwata era tweyongera okuba nga tuweereza gy'oli. Weewaawo mukulu Busuulwa tuze gy'oli ng'owumbawumba. Abalabe baffe abalungi abali ku ATV ne KSTV tubeebaza nnyo olw'okuba nti kwe muli muteekako TV nyingi ezibeerako pulogulaamu ez'okusaba naye bw'obanga gw'osalawo okuteekako eno KSTV oba ATV era Mukama akusumulule. Pozi nze nga mpumbawumba njagala kubayita nti gwe ali eyo ng'onyigirizibwa oloota bubi emirimu gyesibye byokola tebigenda mu maaso
omwami yakuddukako ozaala baana embuto zivaamu tozifuna lubuto ebintu bwe bitifaana bwe bityo jangu dduka Misinde Ebulenga siwala jangu Ebulenga ku Good News tolinda na lwakuna jangu leero abaweereza ku church weebali abakozi bonna abakola ku church mu office bonna bali ku tiimu eyo Musumba gye yatendeka eyamba abantu okusumululwa jangu naawe ofuna obujulizi obubwo Ebulenga gwagamba nti simanyiyo tusangibwa Bulenga ku Mityana Road mayiro ziri 8 kasitova boti mu Kitogo Busega nova mu Kitogo tawuni yako kakaddako bayitawo Bulenga era ne bwobuuza nti mbuuze ekkanisa ya Good News Church tewali atagimanyi kabe mwana muto ekkanisa yaffe yeyo gyolaba tuli awo tuyambira abantu okusumulwa jangu oyambibwe ove mu busibe bwa Sitaani weewaawo amina weewaawo twebaza Mukama ku lwa programu eno mu kaseera kano era twongera okubakubiriza temwerabiranga ennaku z'omwezi 21 tugenda kubeera n'olulaga olwa Christmas Cantata mubeera mu kaloze z'enjawulo ennyimba ennungi emizannyo egy'enjawulo tubaaniriza mwenna temusubwa amakubo gonna gagenda kubanga goolekedde Bulenga worship team yetegese kwaya yetegese abayimbi abaana abato bonna betegese jangu tosubwa jangu tubeere nga tuleeta obubaka obw'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo nga tujaguliza wamu Christmas eno ku Good News Church Ebulenga service zigenda kubeera ku ssaawa 11 olunaku olwokusatu olunaku olwokuna era ssaawa 11 olunaku olwokutaano ssaawa 11 olwo ng'ennaku z'omwezi 23 tugenda kubeera ne Carol Sunday era tugenda kubeera ne service emu egenda kutandika ssaawa 4 olwo ku Christmas kwennyini 23 tugenda kuwummula 24 tugenda okubeera ne Carol Sunday ku Sunday then 25 tugenda kubeera ne service eremu ku Ssekukkulu tubaaniriza mweneyo service egenda kuba y'amaanyi nnyo egenda tandika ssaawa 4 tubaaniriza mwenna ku Good News Church Ebulenga then ekirala tubaaniriza mwenna temwerabiranga 31 Desemba amakubo gonna goolekedde Bulenga abayimbi betegese worship team zetegese kwaya zetegese abasumba betegekedde ddala bagenda kuweereza jangu ogenda kuweerezebwa mu mwoyo ogenda kunyumirwa ogenda kulya mwoyo ogenda kunyumirwa mu mwoyo ne mu ngeri yonna jangu oyina ekirwadde ebintu biganye ogezezzaako omwaka ebintu bibadde ng'ebyesige tulina obujulizi bungi era munaku mu maaso kaawo maaso tugenda kuba tubaleetera abantu abalina obujulizi Mukama engeri nga tubalaga engeri Mukama gy'akoledde abantu okuyita mu mwaka guno okuyita mu kusaba kwe twasaba nga 31 Desemba bw'oba oyagala obujulizi jangu ku Good News Church nga 31 Desemba services zaffe oba okusaba kwaffe kujja kuviira ddala ku makya naye ssaawa 8 zennyini tujja kubanga ate tugulawo mu butongole naye okuviira ddala ku makya tugenda kubanga gye tuli okuva ku ssaawa 8 tweyongereyo paka ekiro kyonna nga tusaba era fireworks zigenda kubeerawo jangu security weeri emala parking emala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mu kaseera kano twagala okusaba naawe bw'oba oli eyo ng'ogamba nti nooyagala wandyagadde okwetwalira Yesu Kristo ng'omulokozi w'obulamu bwo oyinza okuba nga oba obadde musamize oba ng'obadde ogenda mbasamize nga muli owulira obikooye owulidde obujulizi obadde buweebwa n'ogamba nze mpulira mbikooye bino bannange nkoze ntya twagala okulaga engeri gy'ovaayo so mu kaseera kano Bayibuli egamba nti eri bonna abamusembeza bawo obuyinza okufuuka abaana ba Katonda era Bayibuli n'egamba mu Yokaana 3:16 nti no bw'atyo Katonda bwe yagala ensi n'okuwa ekyavaawayo omwana we omu gw'ayagala ennyo oyo yenna amukkiriza aleme okuzikirira naye abeere n'obulamu obutaggwaawo ekitegeeza bw'okkiriza Yesu ne bw'oba ng'obadde musamize ne bw'oba ng'obadde mubbi ne bw'oba ng'obadde oli mu mbeera eya buli kika nga gw'olaba nga tosaana kwobeere ng'obadde malaaya bw'okkiriza Yesu akufuula omwana wa Katonda era akukkiriza Katonda waffe wa kisa kyova olaba Yesu yajja n'agumira emiggo n'agumira emisumaali ng'agamba mujje mwenna oba obadde senkulu oba obadde ani mwenna mujje n'olwekyo oyinza okugamba munnange nange gye ndi simanya lukujajja lukwata gwagambye nawe tukwaniriza sembeza Yesu akwagala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tugenda kubanga tusaba naawe ayagala okusembeza Yesu omufuula omulokozi w'obulamu bwo era tugenda kusaba essaala eno ng'osaba wamu naffe gamba ayi Yesu nze teekawo erinnya lyo nze Ben nkwebaza
olw'okunjagala nojja ku nsi okunfiirira nkwebaza olw'ekigambo kyo kyoyogedde nange leero nkusaba onsonyiwe olw'ebibi byange byonna bye mbadde neekolera nga ntegedde oba nga sitegedde nsonyiwa nkizudde mbadde mwonoonyi naye nkwetaaga nkwagala Yesu wange sangula amannya gange mu kitabo ky'aboonoonyi ogawandiike mu kitabo ky'abatukuvu bwe nabanga nzize gy'oli nsangibwe nga nsaanidde neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna era njatula nti Yesu gwe mukama wange weebale Yesu olw'okundokola weewaawo kakati gwasabye naffe essaala eno okusinziira ku bayibuli kyegamba era naffe kye tumanyi olokose omaze okuggulirawo Yesu n'ayingira munda mu bulamu bwo mu mutima gwo era nga bayibuli bwe tugambye bwegamba nti bonna abamusembeza abawo obuyinza okufuuka abaana gwe kati osobola okwetuukira ewa kitaffe ng'omwana tewetaaga kuyita muntu yenna omwana yenna ewaka bw'oba olina omukozi ng'olina n'omwana omukozi najja ng'asaba omuwa omusaala omwana najja ng'amulwadde era ogenda kukwatira omwana wo mugamba omwana wange olina ssente ogenda ng'akansooke nzijanjaba omwana owange omukozi agira alinda n'olwekyo tubaaniriza mwenna mu bwakabaka bwa Katonda mwanirizibwa tubaaniriza ku kanisa yaffe Good News Church y'amawulire amalungi ebiseera ebisinga era ne ku TV eno tubaaniriza fuba okulaba ng'osaba wamu naffe lwaki nkyogera bw'okwata enku nga ziri wamu n'osikamu olukulumu n'oluteeka ku mabbali nga zibadde zaaka oluku olwo olumu luzikira si weewaawo kati kyentegeeza kye kino bw'omala okulokoka obanga zino enkwe nnyingi ze bakutte ne baleeta olukulumu olubisi ne baluteekamu tugeze ttanuulu eyaka n'oteekamu olukulumu nalwo lukola ki nalwo lwaka nawe oyaka naye ate bw'okwata oluku olwo olumu n'olusikamu luzikira n'olwekyo tukwaniriza jangu tusabire wamu ku Good News Church fuba okulaba ng'osabamu naffe ku programs zaffe ezigenda mu maaso ennungi ku ATV ne KSTV teweerabira tuli ku TV bbiri mu kaseera kano ATV ne KSTV naye nga KSTV tuli mu kukwata programs zaffe zonna ennungi ezibadde ku ATV ng'ate tuzongeramu n'ekirungo ekirala tuzizze ku KSTV fuba okulaba ng'olaba KSTV ne mulirwanaawo gimulage era gimutegeeze tweyongere okuba nga tuyimirira oba nga tulaba TV zino mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Mu kaseera kano era twagala okusaba ne bano abantu bano abalese ebyokusabira baweereza bannange tugenda kusabira abantu bano babadde batulaba bayina embeera ze baagala Mukama abakolere. Ogenda kusaba wamu naffe tugenda kusaba okwate ku TV eyo gy'olaba ogenda kukwata ku TV tusabe wamu naawe mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ebyokusabira byonna biri wano tugenda biteekako emikono tubisabire mu linnya erya Yesu. Mukama Katonda waffe mu linnya erya Yesu tujja gy'oli mu kaseera kano nga tukkiriza awamu ne bano abantu bonna abaleese ebyokusabira byabwe Mukama abamu ku bo Mukama Katonda wange banoonya mirimu bagezezzaako mu maanyi agaabwe emirimu gibuze abamu Mukama banoonya kapito banoonyeza kapito naye kapito abuze naye Mukama oli Katonda atalemererwa gwe Katonda eyakwata ebyennyanja ebitono ennyo n'obifuula ebyennyanja ebiyitirivu okuliisa abantu 50,000 Mukama Katonda wange tukusaba ogabirire emirimu Mukama Katonda wange abali mu bwavu Mukama nga babukooye bagamba Mukama beetaaga kapito beetaaga ssente beetaaga obugabirizi Mukama gabirira okusinziira ku bugagga bwo mu kitiibwa abalwadde abalumwa emitima abalwadde ababadde bafuka ku buliri nga abamu bagezaako okuzuuka ne balemererwa Mukama gwe Katonda yawonya omukyali yalina yali akulukuta Mukama ne bano bawonye mu linnya erya Yesu wabeewo omwoyo w'omutukuvu okubanga abayamba mu buli mbeera omwoyo omutukuvu tukutuma mu buli maka mu buli muntu abadde alaba TV era gwe tusaba naye mu kaseera kano obeeko ekyamagero ky'omukolera Mukama sisinkana abalwadde wonya abalwadde Mukama abamenyeka emitima Mukama Katonda wange gwe Katonda atereza emitima enkolagana ezibadde zoonoonese amaka agabadde gagootanye Mukama baako kyokola abalina bakama baabwe Mukama nga beetaaga okuganja
maaso gaabwe abeetaaga promotion mukama baako engeri gy'oba promotinga kabaka wa bakabaka tusumulula amaanyi go agasumulula era amaanyi ga agawonya eri buli mulabi waffe ku TV eri buli muntu asaba wamu naffe mu programu eno obeeko ky'omukolera mukama obeeko engeri gy'omusumulula mukama n'abalokose mukama tubawayo gy'oli weeyongere mukama okubayimusa mu bulokozi era mukama bajulire bagambe mu butuufu okuva lwe twalokoka tetuddangamu kudda mabega era twalaba ekitangaala kabaka wa bakabaka n'abantu bonna abawulidde n'abalabye obujulizi buno mukama beeyongere okuba nga bazimbibwa mu bujulizi buno mu linnya erya mukama waffe Yesu Kristo weebale Yesu amiina amiina enene weewaawo gwasabye naffe alokose mwenna tubasaba osobola okutusindikira message ku nnamba ezo z'olaba n'ogamba nti ndokose ennamba ezo eziri wansi n'ogamba nze gundi mbeera gundi ndokose weewaawo mu kaseera kano twagala nga tumaliriza twagala okwebaza mwenna kampani zaffe zonna eziyimirira n'omulimu guno ogugenda mu maaso ku TV abalanga naffe mwenna era tubasaba abalabi baffe mufube okulaba nga mugula mu kampani zino muwagira kampani zino kampani esooka bagiyita Bangafi supermarket eno supermarket fuba okulaba nga ogula ye supermarket ennungi ate ine ebintu ebirungi fuba okulaba nga ogendayo oyitayoko obeere nga ogula mu supermarket eyo Bangafi supermarket Growing Finance tubawagire Trust Paint tufuba okulanga tubawagira balina paints ennungi tubawagire Posh Properties tubawagire Nevia Company tubawagire mu linnya erya Yesu Tamale and Sons awe Nateete tufuba okulaba nga tubawagira Batamale Nakasero Automobile tufuba okulaba nga tubawagira bannaffe Triple G tubawagire Seal oba SIL Designers awe Bulenga tubawagire ba designinga bakola n'ebintu ebirungi tubawagire t-shirts ba branding n'ebintu ebirala Bright Stars awe Nansana nabo tubawagire King Solomon's Boarding School awe Bulenga tubawagire Baina Standard mu linnya erya Yesu tubawagire NMD Saloon ya Mulembe Saloon nnungi tugiwagire weewaawo Triple World Group tufuba okulaba nga nabo tubawagira weewaawo mu kaseera kano era twagala okuba nga tubasiibula naye nga twagala okubakubiriza bambi fuba okulaba nga weeyongera okutegeeza abalala ku lwa programu eno n'olunaku olw'enkya tugenda kubeerawo wano nga tugenda mu maaso ne story yaffe n'obujulizi bwaffe era tukkiriza nti no Mukama akuwadde omukisa Mukama bawa omukisa nga tweyongerayo ne programs endala